ntya simanyobani wenesiga olusama yengomanji ebisoto bingi nebibuzo bingi tatanzize Bible Church Ebombo Mutawa. Ndi wano okubaako obubaka bwenkuwa oba bwenjagala tugabane ffenna ekirala nti mu mbeera yonna etambula olwaleero mu ggwanga lino buli muntu w'oli ke kaseera osabe nga tokoowa ke kaseera odde eri Katonda omuwa obulimi. Bingi bizzeewo tutunuulira ensi kati embeera buli lunaku olukya ekyuka. Abantu bw'otunuulira mu nsi ezituliraanye abantu bangi bafa naye Mukama atuwadde ekisa wano mu Uganda akyatutaddeko akasubi. Ki kye tuyiga mu kino oba ki kyenjagala twogereko ng'omulamwa mu kaseera kano? Katonda ayagala kuwulira ddoboozi lyaffe ery'okusaba. Katonda akyetaagira ddala okuwulira amaanyi gaffe mu kusaba n'okwenenya, kubanga bingi ebize bibaawo. Bw'otunuulira ensi ebintu ebigirimu byewuunyisa. Bw'olaba ebintu abannaffe bye bakola nabyo bikwewuunyisa. Ensi ez'enjawulo olabye nga amawulire gawandiika, bawandiika awo emabegako nga bafaaza okuva e Kenya ne South Africa abasajja n'abasajja ne beewasa. Bwe bw'otunuulira obubonero buno bukuwaaki. Katonda si musanyufu, eggulu si ssanyufu. Tewali kyakukola okuggyako okusaba n'ogwenenya. Bwe budde bwe tulina okubaamu ne tugamba nti byonna Mukama biri mu mikono gyo. Kubanga mu budde buno ne bw'oba nga olina ssente, ne bw'oba nga okukola oba oli w'amaanyi ofaanana otya, akaseera kano Mukama akulaga nti osobola okubeera n'ebintu byonna naye ne bitakuyamba. Bwe bw'otunuulira embeera eno mu nsi zonna, kiki ky'ofuna? Bangi basekeredde Uganda ne bagamba nti Uganda abantu basabi nnyo, obudde bwonna babumala mu kkanisa. Ne bw'okiraba feera nga Uganda abasabi, Katonda atutaddeko akasubi nti embeera tennaba kusajjuka. Kale wano nno bwe nzigira ne neebaza omukulembeze w'eggwanga His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni olw'okuba nti afuddeyo nnyo n'ateekawo ebiragiro okusobola okulaba nti atutangira akawuka kano oba ekirwadde kino ekya COVID-19. Abangi abaali bakitutte ng'ekyokusaaga, Oweekitiibwa President tukwebaza ne Minister of Health mwenna okubeera nti mukoze nnyo okuba nti abantu baffe bategeera obuzibu obuli mu kirwadde kino n'okumanya bakiwonye batya oba basobola kyetangira batya nga tekinnaba kusajjuka oba kutusaanyawo ffenna. Ate ne tusaba era abasumba ffenna eggwanga lyaffe Mukama okwongera okulikuuma ne neighboring countries bannaffe abali mu mbeera enzibu, Mukama abaddiza ekisa era ffenna atuwa ekisa ekitakoma. Kale n'olwekyo buli muntu yenna kikukwatako, buli muntu yenna kikkakatako okukuuma famire yo n'obulamu bwo naawe kennyini, okwekuumira ewaka, obutatambula, okusobola okuziyiza ekirwadde kino. Namba 2, bw'oba otambula oli safe otya? Tutunuulira obulamu bwaffe nga Uganda, tweyambye tutya? Tugenda kukola ki? Okunaaba engalo kikulu, obuyonjo kikulu, kyekigenda okugoba ekirwadde oba byebimu ku bintu ebigenda okukuyamba okusobola okubeera nti tokwatibwa kirwadde kino ekigenze nga kimalawo obulamu bw'abannaffe. Okwekuuma n'omanya nti nina obubonero obuleeta ekirwadde kino, ennamba ez'enjawulo weeziri, okusobola okukubako. Bw'olaba embeera omuntu akololakolola, ayina pressure y'amaanyi, ye ayasimula nnyo,
ennamba weziri bazitaddewo okusobola okuba oba odduke ku ddwaliro ekuli okumpi. Era nsuubira ba RDC b'ekitundu ne security bali briefed bajja kusobola okukola ekintu kyonna okulaba nti ate gwe omulwadde abadde tannaba kwezula nti okalina, bw'oba okalina odduke bunnambiro mu ddwaliro. Kale n'olwekyo mpita Uganda, mpita basumba bannange n'abantu ffenna nti kano kabonero akatulaga Katonda ayagala kuwulira ddoboozi lyaffe ery'okusaba. Ke kaseera twatule tugambe nti Mukama tusaase. Ke kaseera omuntu akitegeere nti ne bw'oba nabyenkanagwa Katonda nga yakedde n'agamba nti nkutwala, akutwala. Obusungu bwa Katonda bungi bw'otunuulira embeera enekuwaaki. Bangi bawadde nnyo obudde ebintu ebitayamba. Ne ku Sande olunaku lwa Ssabbiiti lwe twandibadde tusaba, oli n'agamba nti Ssabbiiti eyo byenfunamu, Sande lwe mba free, nina okugenda ku beach, nina okukola kino, nina okukola ki. Kakati ne kati essaawa eno genda ku beach. Ebintu bisobola okuzibuwala nga ne bw'oba otambudde weekengera bw'olabako mu nsi endala bayingira ne mu supermarket tokyasobola gamba nti mu China tokyasobola kukwata ku kintu ky'oyagala. Oyingira supermarket amateeka ne gagamba songako obusonzi ku ky'oyagala. Embeera eno bw'ogitunuulira gw'olowooza kyekiddako. Era bw'olaba ekigenda mu maaso mu mawanga amalala kiki ky'olowooza kyekikugira mu bwongo obwo. Si ke kaseera tukaabirye Katonda kubanga tulabye abagezigezi amawanga amanene ng'akawuka kano kabafuukidde ekizibu nga tebannaba na kugamba nti bafuna okwenyezebwa. Bwe babanga bali abazito be tututte ng'abagezi bazitoowereddwa, kati teeberezaamu singa kasaasaana mu ggwanga Uganda. N'olwekyo twebaza President ne Government olw'ebikolwa byonna ebiteereddwawo okusobola okulaba nti akawuka kano tukatangira. Kubanga amawanga tugalabye nga galemereddwa, abantu bafa emisana n'ekiro, naye embeera eno yonna ekuyita. Katonda ayagala kuwulira ddoboozi lyaffe, ayagala kuwulira essaala yaffe, atuyita awulire eddoboozi lyaffe ery'okusaba n'okwera. Mu budde buno nkubiriza basumba bannange ffenna okusabira eggwanga lyaffe, okulwanyisa buli kikolwa kyonna eky'omulabe Sitaani ku ggwanga lino Uganda. Ekirala okusaba Katonda ayongere ekisa ekizitowa ku nsi yaffe. Uganda nsi nnungi, Mukama yatuwa weather nnungi. Uganda nsi nnungi nti Mukama yatublessinga n'omukulembeze omulungi. Oyinza obutakitegeera bulungi naye bw'otunuulira kati mu ggwanga lya South Korea, mawulire gagamba nti abamu ku baategeerebwa nga balina akawuka kano, omukulembeze yalawa oda babakube kufa. Oboolyawo ne pulezidenti waffe owa Uganda bwe yanditegedde omuntu eyasooka okufuna akawuka kano, yandigambye nti akubibwe amasasi afe, naye olw'okuba nti Mukama yatublessinga n'omukulembeze omulungi era ne ministries ez'enjawulo baatwalibwa butwalibwa mu karantini oba mu kifo we babakuumira okusobola okubeekebejja ate bafune treatment. Ogwo nagwo mukisa okubeera n'omukulembeze omulungi nga Pulezidenti Museveni. So tuveeyo tumuwagire, tuleke ate kumulwanyisa kuba kino kye tukola kiyamba ffe ng'eggwanga. Tuveeyo tuwagire Pulezidenti naffe kennyini twerwaneko okusobola okwetangira ku kawuka kano. Tusabire eggwanga ate twenenye, tusapootinge ebiragiro ebiteereddwawo okwetangira ekirwadde kino n'okuyambako ku bannaffe. Buli muntu yenna aba asobodde, abasumba mbayita tuyambagane. Tugenda kuyambagana tutya mwene embeera. Akatono koolina ogabire abantu abakuliraanye ne bakulembeze bannaffe mwenna okuvaayo okusobola okuyambako ku bantu baffe abadde bayingiza ekitono ng'afuna mutwalo olunaku n'abeezawo famire ye, naye nga mu budde buno tasobola kukola olw'embeera eri mu ggwanga Uganda.
ke kaseera tudde eri Katonda, ke kaseera tusabe. Kikyolowooza Pastor Munambi, era naawe gwe kennyini akulaba, kiki ekikugira mu bwongo? Nabaddeko mu kusaba kubanga embeera eno okuva lwe yatandika ffe nga Revival Church n'abaweereza abatono tusula mu kusaba nga twegayira Katonda abeeko byayongera okukyusa n'obukuumi obw'amaanyi ku ggwanga lyaffe n'okuwonya, kubanga yekka ye muwonya. Bino byonna bisobola okubaawo n'okutwitinga buli muntu, naye Katonda yekka ye muwonya. Bwe tubadde mu kusaba n'abaweereza ba Revival Church Bombo, Katonda alina okubikkulirwa okw'enjawulo kwaza atwolesa. Kino bwe kiba kivuddewo, ebintu bingi nno bigenda kukyuka. Ogenda kulaba nga eggwanga lyaffe lifunye ensasagge endala, naddala bw'otunuulira mu byamaguzi. Ng'oggyeko ekyo, kino bwe kivaawo, twalabye ebintu bingi mu kusaba kuno. Nafuna vision naye nga Mukama Katonda andaga ebintu bingi. Neŋŋamba nti embeera eno bw'ebanga eri bw'eti, ate singa kino kijja okufa ne kubaawo omwoyo w'okufiirizibwa ne yeeyongera mu ggwanga Uganda, okufa ne kubeerawo abantu ne bafa, Mukama Katonda, kino si kirungi. N'olwekyo tusaba ekisa ekizitowa eky'amaanyi ku ggwanga Uganda. Mpita basumba bannange mwenna, bannabbi mwenna, bapasita mwenna, baaposo mwenna, bareverends, babishop mwenna, tusabire eggwanga Uganda, tusabire eggwanga. Tetwagala kufa. Katonda si musanyufu n'osanga basumba bannaffe abandibadde famire. Bwe bw'olaba nti pasita gundi mukyamu kyakola si kyawa Katonda, Bayibuli ekulagira ki? Ekugamba nti muyite omutuuze. Nze nsuubira tajja kugaana bw'abanga ddala ayinamu embala y'obwa Katonda. Naye tuddidde media ze tulina ne tuzikozesa bubi. Okay, omulimu gwa Katonda tugukoze, naye ate ne tubaako engeri gye tukyuka ne tuwumwamu ne tugenda mu bintu ate ebitasaana. Omuntu n'amala essaawa nnamba ku munne gw'ataayita kumubuuza nti okola ekikolwa kino okikola otya, mu bwa Katonda kisaanidde oba naye n'amuvuma buvumi. Ebintu ebyo byonna tebigenda kusanyusa Mukama. Ebintu ebyo byonna binyizizza Katonda. Abantu abasajja n'abasajja abeewasizza mu nsi ez'enjawulo, abantu abagaanye ne banyigiriza ekigambo kya Katonda mu ggwanga lyonna bireese embeera eno. Ki ekiddako Pastor Munambi? Nkuyita okusabira eggwanga olw'ekyo ekijja maaso, bino byonna nga bivuddewo. Ate era nakyo eri abo abanaakisomoka nga tusabye essaala ey'amaanyi, eri oyo anaakisomoka, Katonda agenda kusumulula ekisa ekitabangawo. Omuliro gugenda kuba omuliro mu makanisa, bantu bagenda kusumulwa, deliverance ejja kuba y'amaanyi nnyo, abantu bagenda kuwonyezebwa, ebikolwa ebisitula ekitiibwa kya Katonda bigenda kweyongera. Ndi wano okusharinga naawe obubaka buno, obusabire, obukkirize. Bangi ojja kugaana naye ojja kukirabako